SB4 narabye story ye eyoli omusajja atalaba gwe yavaayo gwe yayamba. Nze siina kyengenda kwogerako wammangaawo, wabula kyengenda okugamba SB4 munnange erinnya lizibu lya kkola naye ate okugwa lyangu nnyo. Webaze Allah nti ebintu ebimu bizuuse. Sijja nno kulandagga, naye ebiseera ebisinga buli wali obuzibu oyisanga emikono mu maaso Katonda abako kyakulaga. Wali omusajja omu olwawulidde nti nno SB, olwawulidde nti nno omuzibe agambye mbu SB4 yagenze nabba ebintu by'omuzibe biki biki, n'akwatirawo kamera n'agenda n'ateeka omuzibe n'amuteeka mu kamera, wadde okuwolereza, wadde okola ki, oba wadde okwekenneenya ensonga. Kale laiki ng'alinga oba alina obusungu ku SB4, ng'alinga oba amuyinako obujja, oba olw'okuba bali mulimu gwe gumu akola competition, mazima ddala n'ateeka omuzibe mu kamera tasoose kunoonyereza. Omuzibe n'agenda n'ayogera ebigambo bingi nnyo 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 ku SB4, nga we yalya ssente, nga we bamuwa omufaliso n'abirya. Kyagenze nno okuzuuka ng'omuzibe oyo yaliko mawulire emabega, ng'ate amawulire gagamba nti omusajja eyeeyita omuzibe omufere. Kati munnange SB4, ebintu ebimu munnange Katonda akuweemu ekyokuyiga nti abantu b'ensi bwe batyo. Oli asobola okuva eri ng'alaba oli mu buzibu, olw'okuba muli mulimu gwe gumu n'ayagala atanishinga erinnya lye alitte. Kati ssebo eyasse erinnya lye SB4 ng'otadde omuzibe mu kamera, erinnya ly'omusajja ogenda ditereeza otya kuba amazima gazuuse? N'ekirala kyenyinza okwogerako, bwe tuba nga tukola interview muyina ebintu bye mutemamu, olw'okuba oyina abantu b'oprotectinga oba olw'okuba twagala kutta brandi ya linnya lyo, omuzibe oyo waaba ayogerera SB4 ebifuukule nga byo bwedda tobitemamu. So SB4 ensi bw'etyo teriyo ate bewalabye abakulwana nga muli mulimu gwe gumu, ofunamu kyakuyiga ki? Tebiseera ebisinga si buli akusekera nti mukwano gwo, ate si buli avaayo n'akulaga nti akumwenyeza nti ye munno. Era abaana ba TikTok be bavuddeyo ne bagamba ne bagusala, naye ng'ate ba YouTube banno munnange ate munebe babadde basinga okutanishinga erinnya lyo. So ba YouTube bangi nnyo babadde tebaagala baana ba TikTok waamulaba ayagala amwogerere bubi, amuyisa bubi. Okitegeera ekintu ng'ekyo, ffe tetulina buzibu nammwe, era amazima tusigala gasigala mazima. Musobola okuba muyina amaanyi agakola interviews zammwe, naye naffe tuyina amaanyi bali nga we can support you. SB4 yo si muntu mubi, era nze nava e Uganda nga nkoze interview n'abantu aba. Era omuntu omulala gwe nalinaegomba okukola ne naye owookusatu yali Alan Cruz, nakola ne SB4 n'Adija Kigozi. Bantu aba be nalinaegomba, ate ku basatu nakolako n'abantu babiri, Adija Kigozi ne SB4. Nina ensonga zange. So SB4 ye muntu nno omulungi. SB4 tayina buzibu, ye muntu akujjako interview kwegamba ne wabanga olina kyoyisaawo n'okiyisaawo. Era bantu bangi nnyo bwedda ngamba SB4 lwaki tewamanya nti omusajja oyo talaba? Munnange baba disappointinga kuba asobola okujja namugamba SB4 nnyamba n'akuyamba, kati nga Madubala we yagenda namugamba njagala mpisewo meseji yange egende ewa Mama Fina, Yiga Sharifu we yajja njagala mpisewo meseji yange. Ebyo byonna byonna temubitunuulira ate era temubijjukira, wabula mutunuulira kinene ekiriwo, naye omuntu by'azze ng'akola byo temubiraba. Ne SB4 kino kibeere eky'okuyiga. SB4 ye muntu akolako interview n'alaba ng'oyokezaamu n'akatema, ye muntu akolako interview ne mulagaana ate nga musanyufu nga nawuli talina buzibu by the way. Naye oyo muzibe munnange, SB4 eyebeere ekizampo eri abakozi abalala bemukola omulimu gwe gumu. N'ekirala ffe ba TikTokers tubaagala, mulimu munnange abatatwagalira ddala nga ye YouTube olulaba ku TikTok abula kusesema, naye ng'ate waaka amwagala mumuggyeko olumala omukozesa n'awandula. Mutwetaaga, naye nga bambi SB4 be strong, Mukama akugumye bambi.